Afande, tuakomye wali elinga uliye waka gugube. Omusanze, ichirefuwa inacha bini ladeni. Chari tukuru nyo. Natia nyo. Adengo uli mwana muto. Ya kuminedana. Uwa inogu wanga watia nyo. Natia nyo. Awa kulembeza. Ya kulembeza. Kwa tambole kondo kasera choro. Kari katono nyo. Na ye, na chitegele vanyuma nyonga mazuge na mwena rapi. Museveni yali mugezi. Gulu yateka urutaro. Wabanga wamazi. Yakole langa kumpi nemi na amazi. Buli awalinga boundaries zemika. Ngomanya nti awagenda kubera wuditaji. Obutasumbuka na yes. Era ndoza labika yasoka kulambula. Na amanya nti wagenda mukolera. Kati butwasoboka omuvuga. Omwala muga ngabono smoka oni mitiana kugandu walugogo. Olwasumuka bwetu. Nikusanga olugudo olusalo awo. Ngaboga nti nyanzo ono ngabwaji. Olwasumuka bwetu tugende ku mutalo ogudaka ogubaita kitundu. Buno obutebe bumwasa jjuto bumanyi. Kazi walua bali batudde mu kasakao mugasia. Wadwa kabila nga karungi nyo. Tui ingire chalo, chari chalo. Tufude muruko muna tui ingide wali. Na ndese chipinga mizi bebe na batu keto kuwe ewobu lenzi mutawuni kaso. Ewobu lenzi wali wadi tachi nga nene. Eyamaje. Agaga pumenti. Nga baeso manga bafoy. Nga baga mbotio. Mumu jane mutu pega ni muzai information ni ilika tuwele. Nga batandika kunyamba lira ebisele bwezi jukera ko mu yali bali bamuita muteweta kati ga mukaza ke ya muteweta byalinga akubo muchyoryo banga akuba emundu yechika kya RPG oba hanti tanga hanti tanga muchimanyi ni abala ba TV eno nga muri mu battlefield muri mu majene abawu mba muchitegera yalinga bomu etekebwa ku munyo emundu eyonge esara jimuita imirira nkuongere kati kwepita kwa kitiba kati anti tanga eyo kati zezimu kuzoka tizobule zitulike ruwero no buyati onlia badali ma yagite miyeko nze mbambi manyi ruwero wasigale ibintu bingi byasigala mutaka bajino ndawa no mzondi yes scrap aha ne bapatula kakati ngabaiso mangabava yunga banti izinga sagala kulwa banti izinga nnyo banti izinga bampisa bubi nete bankuba neti izinga eri yantu chalinga nnyo obwongo nibanti psychological torture yes omuna akwata nanzi jongo kuliko no mali bamita bossa simanyo bajali bossa obanga jolingo ndaba jefe jetuli abantu ngitu chaliyo nibanyingiza wabali bateka wabali nagenda jja yakambe nakanteka mukundi na ngamba oyino kutubulira okote yakututumye otubege ekyokubiri emundu jetuulire bombo etukasukamu ebikompola ojimanyiko okinga bina sina kyemmanyi nemaga nafu tujuhuli emundu etokota nnyo n'amayumba netukanokugera omanyi ti nebakuba amayinja balutiza amayinja emundu eri yatokotanga enyumba ebanga teriyange ennyumba etambula bwe zete kazi zawo nangazo kaneza buloka nga zijjamu ennya kulasezi ng'owulire etambula bu nemaga ebena bena pulya biwulire nafe sibimanyi nenze nze kuyingira bayike lwaki ezo kuyingira mbuyike nti batuyigganya amajiga tulwanyisa nange bandi bubisi abaka mu nyumba muzeyi taliwo yafa mama taliwo yafa twazali wabana bwe bati batano abanyinyi nze bona basasana kukyala bayusi bandi bubi nemanga maze kuyingira buyekera kati ekyasemba yo nafuko musuro gwa semba yo kubanga gwa unyenyi okutya kuli na manya kati ngenze nemfuko musuro ne gwompita mu ne gwunya nnyo nizi kwa mama kati akamwane kankara kati nemmanilia omuchi abaje na gamba yo mwana singa yo gete da singa bad movie boso mwana muleke mukomi yo wali ni bankomi yao ni bantu zao ni bangambo ze kuyingira buyekira nti kati abayekira bozo ku bozo no nye yefwe neto toze na kintu nechi nasimbe tuina ngoye tuina sente tetuli na buli kimu ono so bolugumira embere yo konzi tuba tuchayogera mu rusoza okazi wali baraki ebiserebe yali edumirwa Afande Julius. Ne baba matukanga bajja okusena amazzi n'abalunga bagenda mu lusuku kutema mmere abayi NRA Museveni yatendeka amajiga NRA buli lusuku batemanga mmere bino bebagamba mbu twalyanga emmere y'abantu bananyini lusuku ezo n'emisiri gya muwogo mulimu abakkirizanga nti nze nzikiriza ngenda kudduka nve mu kitundu ogwo musiri gwange ogwa muwogo ngwadda bakakulye era nga chairman obukiiko bwatandikira mu nsiko chairman nga yavunaanyizibwa ku musiri gwa muwogo ogwo nga ba NRA babasimira emmere ne bagibateera ku kkuba abantu ba bulijjo
mene mujianga masirikaleba NRA ne mujisomba wonga tetebategedde baba kan mujisime mujitute irawo ngatujanga kusomba ufentu mumukwata ko munwo gwogu na mutwala kakati ngene kula waje kati mukujianga muri mwabana benali manyi ngabali basomera masomera gatuliranye ngabayingira ta ngene kula monga ngamba yosika yanja nenjira poeti ko muri chababu uzana ngamba choketeka mumanyi tumanyi turatumena ngakusomera kweli tinga tabasomera poeti ngatuwa kanyana abone mipira bagane basina amazi mukasera ko nibasindike kibinge cyane bajya nebisunga kuri ke muntu wege niba ngama ati niba ngama mugende no mwana no aze twega tako ni yale sebi ntubye mu kitogo mu rumansi mumuwerekere kage ndabigeyo cyafu tugenda kutema mere ni yaje tugende ngaba nyigiza musuru bagitanga musuru singo fayiro ngamba tambuli ya mutebogera ngaba tukabali rusuku ngaba ngama tuze kuyunja ki mere genda jiwale sebi ntubye guweka kaso gendo bikole ki obirete oje tusanga wana ngabata andika kutema machi matoko bate manda ba ngangenda kati nasiye guka aliye Kampala alaba TV nga totegera miti yana alaba TV yenu kanchi kuweko na wenge chokula bila ko nasiye guko gendo kuno ne bintu ngabo onovwa mupake enkadde no tambula no genda kubiri ewandegera ewandegera wena chime bintu mu kitogo okulaba okwesa dako kwato kudayo kati manyingi de yes bomboloji. Yes genda waliye waliye yes kirira mu ko yes. Paka kubirira onda bawo gina chime ewaka kan gina chime ewaka kan kati be malo kubije yo mbitadde ku mugongo bwetu mu kitogo ebikere bye bikaba kati machi tuka makati kitogo chali chiweramu ekitundu kya kilomita kati machi tuka makati ngo ganato lo chimalako ne mpulira mabega ngo muntu ankubira bwati ngalo bemaga maga bwenchi ate nabula ni ngamba chichi nenzira mune ntambula matambula mu maso nevayo mune yesiba mukubo murundi yogo na nkola bwati chali chitegeza ntura kati ne sitama banda kasima bwenchi ne puli ate jiriki chitandikira jina chijingiride ne wa matuka yo mudu nako bwati mungalo na nkola bwati kati ne situka na banga mpita ngendo kubisa ko mu kitoga unebona ne basituka bava yo na mudu ngabali mu buzina ngabama zindo chisala kukati bali bamanyi mbatwali da majega government gagende gababege ngende mbabege bagabakube ngali bali bayina kusoka kubanze mvwewo bali babuge kubeli abakoze echi babakube bamali kubanga bukala sali batawanya nnyo litachi yali wawo obulenzi ngabate kaka amanyi era ogole yali adumira majaga ali awo yafana okufa ni banga mbao kati mazo chitegele wako wango badu obarese goba dogendo kusoko kuro nduwa mungo mtuwa mnene kutugeni mtambula ni banyingiza mbala kisichiro zali nza kisawe munga kukunikiza na chino nga banyingiza ukuingira mbala kisinge waliwe choto chivaku michi nene nyo ukukumle wali ya masiga nga kulike pipa mafumbira mwe mmele ni bangpo wokusuwa ni wangatu ino mgenyi wa nomu ni bangfuna umana wali mwemteka wese ni wanga kawese ugena sura noyo nesula na yenga empeweleza mujula dama iba yitwa kuwerewere yeta kula bonna olwembeera amazzi simbera yensi kojimanyi ne tuva yecho ne mapita sawa nga mukage mtandiko okulya emmere nganze ndi mu byo kulya emmere bya kufuyira kuno kuweka e malo okuwola olwayi wawe emmere bamanyi bali bamanyi kutandika kuvuba oba gwocha bate gwocha beyo cheta kukwata mukutandika kulya kutandika kulia tandika okulia kuno wali akusupirira nalia sakuta ne ngasiulia nti sikuse kubanga nali kyabatya enkeera sawa kumi sikwacha nakuchia sawa kumi nebatuzukusa netugenda kumulirawo nebanyanjulayo kati waliwo gwe bayita lutagonya mulwanyi wa NRA nenga yava mu side ya government na wanika nagenda igata ku NRA ingavude majega government bampaka basirikale mirundi ngeji nasara ona gama tikanigate ku NRA ngabu watu wale babakuba ku watu wale babakuba kati obwaseme ona gama beneza yimu government bajja kumanya ti zempa ya majiba ga college bagakube ni ye ni ona wanike mikono mu NRA ni na gama ni igat na bega tako ni bangamba twagalo kugenda okukolera Minsoni tuzita Minsoni okuveka lule okudda wakati wa kalule ne one wobulenzi kwagala kolera wo Minsoni ya kugenda kukubira motoka ya majje era bali bakola nyambusi abayinara ni anyayi no kututambuza obulungi tuleme kulabwa majiga government ne bayuthi ne bagamba uyu mwana yakajja eyo ye wabwe ne bambuza eriyo jitegero kulidde munti nyo kubanga mwe twalinga tusiba ne mbatambuza ne enkira Minsoni netegeke wakati lutagonya tiyabulira muzeyi
nchagenda kola misori iyo kukuba emmotoka kukubo azichajingeke mungu azilete yakola bibiye ngate kyo kyali kinyeza mwami Museveni okay okola misori ngatakoze ngatamanyi ngabaje basula yes bava kumpi na yili eliboa jibave walo jibave yone baje buzeno awali siki bayita chikandwa we walinga siki be iyo jibava ngabaje banga magena nabo ngamba kulembera ngamba kulembera ngamba kulembera ngatuyita mu bantu nabantu abali bachale medde mu mpyaza abo mu makaga abwe ngabaneka ngokulaka ngandi naba yekera era nange na chinkola bubi nibanga bahabanda bye atenga ngandi nabo nabiye wakana daneka kina mali ya kasana yingira ngatukenda ku lugundo motoka zasuka kuita wezi exactly ezama je ngazijude wezi batudde kuli waguru manyi bapanga amanda ngazijude tebalina bulungi transport ebiseera ebyo naye nga balina benefits motoka ezaali nezaali za coffee marketing board kati ezo nga bazikuba ekibombola nozifuuyira elanji y'amagye kati nga kubatambulira gavumenti yalwawo nnyo okufuna ebikozesebwa kati ezaali ez'ebitongole bazifuuyira nga baziwambanga mu bitongole n'olwekyo ekyo nkikuwadde gwalaba TV eno nti guno omulembe ogwamwe tetubagiyeko mu motoka UPDF esobodde okufuna ebikozesebwa equipment says it now. I think intelligence. Kati gobo wo ine moto kaito tujukuje. Yes. Yes. Tabavuka mboloko lutalo lwatandise kati tugumbula obuvubuka bwawo. Kati chikoze sakati. Ne wajja neyo kubiri. Neyitawo. Kati yo kusatu yali basi. Okay. Yali owenye kiburu. Era na nyiri kampuni yezu, bana nyiri kampuni yezu owenye kiburu kati ngabo wali badola bazikalita. Bore badola ba linki. Ne sigadde gateway simanyani. Tizagwa nanyiri kati atabali mu government ebisere bambali banna majinga bali na mu government mu general service kati owinyi kiburu waliwo ne kovumo yaliyo oti kati owinyi kiburu bayali yani kati owinyi kiburu negende jja zali rayirandi zali we bisere ebyo bwe yagene bangamba genda mu rugudo yimirize eyo nenga majiga atambuliranga mu nyunga tega tambulira bwerere nenju kuba omukono bwe yayimirira bweti mu kujikuba omukono nacho kuba second kazi waliwo omuwala kwe twasomanga naye nga bamuyita Nalubuwama nga ne kitawe ye Lubuwama tatawe yali mu kinjaji atuse ku stage ne yavuemu agenda waki awaka ku kyalo abaye akajivwa mbu ati eyimirira gikubye sekeni evuddemu kati abamu kube twali nabo nze nzizeye wabbali n'agenda avwayo n'agikuba ekikompola mu lagenda ekyala pigi n'agikuba ekikompola mu lagenda nekwama mukukwama amasasi ne gatandika twatalonze nekwesa tengudde eri mu myala egy'okukubo gundi yunulaba bange ekola lizavu zerekayo nengwayo kati amasasi ne gavuga negavuga olwokuba nti baali mu baasi nga bangi bagwa mu mitto ne basirika kati yakuba lutagonya kiyakola kwekuvwayo n'amayinja ge n'alaga nti agenda kulaga obuyinja agenda kuwamba baasi yo nga tebaniko n'omwayo gebasenogu nagamba buli musirikali asika kila askari ndani toka kwa gari sira wacha ndani ndi buli musirikali ali mu basi omwo avuyo ne mungu aleke muki mu basi kati yamukuba esasi yasinzira muto jekukoma yekoma muto yali mukuba wano nagenda ali mwambika uwongo era yagamba ekintu kimu kiramuulya ko yagamba mama nyabo bankubye nakka ngendo kulange mubiye gwe yali buzigani ngendo kulange wanda gadde gudde kati twafuna bwere mundu yali echi musirikali yali ku mulyango kwa majega government yali ku mulyango yageza kwagala kula na kafumiwe lyamu kubira nagwa mu madala ga mulyango gwa basi mundu negwe bwero kitu akabalinga bwo na kizibu nnyo kuingira mu basi eri okugenda okuchajinga mwe mundu tomanyi balamu tomanyi baba sigali kuwanga baji kwa nefuka katimba ningo musayi kujita mu kukuta kuita mu budiri sama sisi mwekakoze echi mwekayise ni tuchajinga wawo kakati waliwo dorende rezali zijja ni baba gamanti wetuogera ku stage yo mu kibisi kwa biri mu omukaga abayekera bakubidde bo motoka immediately mwangu weko kende kutalo mani pawa ne basoka balaza kitwako la mangu nyo waliwo mambi bali bamita ruyirika ruyirika yali alunde ko kenzungu za maji kuchalonga ya manyidwa nti ye mulunzi ni tukenda tukuchiyumba chenga bantu baduse ni tukenda kuchiyumba chenga tumenya ko ruji koko ni tuzire kama mbange pimba byali bibingi tusako bode ya fwe ngali mu combat tusako bode ya fwe ni tandiko kutambuzwa mulambo gwa munafo kujja wao kwa nti tugenda kusangibwa kuambi wa majega ka fumeni nga kitu swaza mudutalo mwino kufukula bajja atuita twala mulambo gwa munamwe ali sababu chovola bajukuba ne uliranga banne basikadde chichikola bubi nayo kati mukadde ako twamutambuza aliye Kampala kankuwe kifuana nyiti twatambuza mulambo ogo ngabo nova enamirembe ku church nogenda
Inakawa. Inakawa kukatale. Kutuatu ina mutereka. Namirembe. Kuchachi. Paka nakawa. Nakawa kukatale. Kutuatu ngawaliwe mwanyi. Nenga wunaba mwanyi. Kati kutuatu na tukia tumuteka mwanyi. Nituwalika na tugenda. Nibatu wandela na kukatono. Nibabileka. Nitumu kweka, wituamu kweka na tugenda. Kutuatu ya chilecho niba ngama. Nibate esamu tuino mono na iyo. Nibituka kusikibbe. Kukwa hiko mandi ya mundurani. Kati ya mundurano. Mundurano jenjo gerako. Awe wali headquarters za NRA muzei nga watura. Ereri nyali ya muzei twali muwera monsiko. Kula bandeko zina abantu okulie kuata. Ngabao za muzei. Ah muzei. Yava monsiko. Erabu li amuita muzei. Yali wa monsiko. Kati nerigenda lijane li mukalira keno. Ngere chikalo chino bochiraba. Nji ya chireta. Yes. Ngajira. Chikalo chino. Yali aja ku parliament okulayira. Tumazo kupata obuyinza lofe tuli munoza ni Uganda tuli kukaluma byaji okulayira ngaita munasisi womuntu yaji awanika bwati ekigalo nenga kitegeeza ki ekigalo kino mwenale mu mulimunda mwenale mulimu abagamba kitegeeza ki Museveni abeewo kiri kiti simanyi fe tuliwo tuli bakabi nedda ekigalo kino kitegeeza nti okutijja mutijja ne bannabyabufuzi abajja ku machane babalimbalimba ni mukyukakyuka ne mutijja nembeera ne nkyukakyuka ne mujjukire Uganda mabega gyevudde era mujjukire gyetufudde kyovala kitunulawa mabega era abo bango badde otambula gwalaba TV nobako nga waliwo ayagala munne nga muli mu lugendo wakati awo wabeera okuba bwoti mungalo ne yesonga konti oyagala nze nti akati bogenda okusonga kawuli gwe baagala omukubira mungalo n'omugamba nti mabega bakola ki bakwagala kati akyuka bwati n'amanya n'atunulayo nga ku bantu abasatu asemba iwo kusatu yakola ki yanjagala soso wa wakati kitegeeza kakati awo muzeyi bajjana kigala ekyo ku parliament kikyali kitegeeza kati nga nzize ye wali muzeyi ku komandi ye wa emondrani byamutuuka nti lutagonya bamusse muzeyi bamutusa kama ulile lutagonya mukuru lutagonya bamusse yes mukuru lutagonya yafa norecho mukwano gwange katumusabire au mule mirembe na yenga byona yabikola olwoku agala okulumira ate nokulakinga kubanga yabatunulanga muli bavuka bato mwetage mmozi mwetaga skill mwetaga na muli kimu tetujja munenya kubanga yali anonya kimuji kusobola kuyimiriza ne mtu agina neji neje era ne mundu mwawo kwala neki anyiga ne muze yanyiga nabuza afudde nga afiridde kwa yes ategedde kandi babade bagenzo okole mission ku bombu guru road via bombo to guru bamukubideya masasi ne bamutya banayitugira kubera nga tutandikirawo nakugambye emboozi eno ojja jinyumirwa.